Bana Uganda mwebale butabuza buzibwa Uganda tutya bwavu tetutya silimu silimu faba mwenonyeza obwavu nembere mbije tuyita mu bayi ebintu erinye mu 7 yabituletera kale senga tutegera ne tutandikirawo ne tulabo baffe naba tutwale ekitalya kale banange kize siriwo nze sisobola lwanyisa sirimu kuba bangi abalwadde ba sirimu abali eyo nga sibe bamwefunira tasobola na kutambula genda kimaddagala enguudo mbi tasobola kumira makerenda talina kyakulya tujjanjaba tutya sirimu mbutulwanyisa sirimu ng'ate obwavu bwe butuliyo bubi bannayuganda bannange lwaki tetuzuukuka ngawe mukunganya okwagala kabaka wamwe mumulwanirira abe mu mbeera ennungi asobole okwetaaya edda mweyalanga n'abatambulira ku makanzu kati ani ateekawo ekkanzu ye wansi obuganda buliwa mukunganye ngawe mukunganya okulwanirira kuba temuze lwanyisa sirimu amazima mugamanyi sirimu tawonera mu kudduka mugenzera aba ku kabaka ye chansi gye mufunye ngawe musobodde okwekunga mutandikiraawo mwogere ebibali ku mitima mwenna babaggalire kale senga bannange mbaddeawo nze leero mbadde eza mufu oba musibe mukama katonda tulina kulwanirira kabaka tulwanire kabaka bamuwa obujjanjabi alimu obutwa alimu obutwa mumulaba nammwe alimu obutwa mubula kituufu baalugera atalina njala katonda gwalwaza oluwere ataneeta kuzaaki laba we mufunye chance eyo laba we mufunye chance eyo mugenda kuddamu laba kabaka mwaka gujja n'obutamulaba kuba embeera ali mu mbeera mbi eyo chance we mugifiirwa temugenda kuddayo kuŋŋaana ndayira temugenda abamu batandise ddoba kubayinuka abamu abazola bakabaka waabwe batandise dda leero amakomera gagenda kujjula bwega mudde nkya muwowole mutaabaana baffe Museveni oluga mama nyabo